Okuloota ngamiya kye ki? Okuloota enkula kye ki? Akati omumbejja ono alina ekibuuzo kye, naye ng'ekibuuzo kye kiviira ddala mu kirooto nga yaloota buloosi era ng'ekirooto kye tukiwulirizza bulungi ne tukyekenneenya era nga ddala kituufu amakulu agalimu. Yaloota eŋŋamiya n'aloota enkula ate enkula n'emala n'efuukamu omukyala. Kati katulabe amakulu gaabyo. Eŋŋamiya kitundutundu ekitegeeza obwakabaka, kubanga ensolo ezo zitambula kimu n'ensolo gye bayita endogoyi, era ng'ensolo ezo kabaka kw'atambulira. Era mu by'obutonde eby'ebisolo eŋŋamiya oba endogoyi z'ensolo z'enkulu mu nsolo zonna ezimuyambako. Okitegedde? Buli lw'oloota nga tugambe kandabe nno nsolo ki? Kale katwogerere kati ku by'entambula. Katwogere ku by'entambula. N'oloota emmotoka zino Pulado, emmotoka ezo ennene ez'ebbeeyi, n'oloota emmotoka loole eno eyitibwa ttata. Eri ttata enkadde, ttata si buno butata obwa leero, n'emmotoka eyabangako ttata wansi mu ddiifu, n'eno mu maaso ekigambo ng'okiraba nti ttata. Emmotoka ya kabaka bulamu era yagikuloosa bw'aba yakuyambye n'abeera nga mu kirooto omwo ayogedde yaga nti emmotoka ya taata. Okitegedde? Kale nno endogoyi bw'eri, emmotoka ezo ez'ebbeeyi awamu n'eŋŋamiya, buli lw'obiraba oba olaba omusajja oyo. Okitegedde? Ye kw'atambulira, nsolo za mu bikomera. Kati ate enkula okugiroota, kubanga bw'amaze okulaba ng'alaba endogoyi eŋŋamiya eno ate agenza okulaba ng'asanga enkula, kitegeeza ekirooto kye kimu wabula sitooli gye bataasazeesazeemu. Agenza okulaba bw'agize mu maaso ng'asanga enkula, ate enkula yeevuddemu omukyala. Kaakati enkula eno buli lw'ogiraba oba oloota jjembe. Eryo jjembe era ng'ejjembe eryo litambulira mu nkula, era ge gamu ku mayembe agasaba oggawanga ne likugamba nti nze mpangibwa mu jjembe lya nkula. Ejjembe likulaga enkula, jjembe lya maanyi nnyo, teriseka. Era nsuubira okuba nga okuwundirako okukola ki? Oba njogedde ate kigambo ki? Enkula, jjembe oba n'amayembe gonna nga bono ga lubowa, namuzinda, kalondoozi, kasajja, katabaazi, byuma, kisekulo, kizuuzi, kasajja. Ekitegedde? Naye waliwo ejjembe eriwangibwa mu nkula, ate ne wabeera ejjembe eriwangibwa mu mayembe g'embogo. Kati kali akasolo oba ensolo y'enkula oba olaba jjembe oba amayembe. Okufuukamu omukyala ogwo muzimu gwa bajjajjaabo. Kansuubire nti otegedde bulungi, amayembe gakuluma, kabaka akuluma, n'omuzimu gukuluma. Bwe mwesa okusinga ogubadde mu bubaka buno, sirabamu kirala. Nandibadde nkunnyonnyola ne Nandaga naye sirabamu kirala. Mayembe gakuluma mu budde buno oba tegannatandika gajja obudde bwonna kasita galangiridde. Kabaka akuluma, jjajjaawo nannyini nsonga ayagala bibye, akubanja.
mukadde gw'olabye. Waawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.